يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ويا عباد الله تعالوا معي في هذه البقيقات القليلة نذكر أنفسنا أن هذه الآيات التي وجدتها في كتاب الله سبحانه وتعالى حيث يقول الله سبحانه وتعالى فانكحوهن بإذن أهلهن ويقول أيضا والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. ويقول محمد صلى الله عليه وسلم إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم صالح أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. تجزى الله سبحانه وتعالى أتكون عزم لكم الرودي الجمال سوكا ومزيكم وقوكم بني وما كنكم بنا أنا وينا Nkaka sati Allah aliyoye ka ne kaka sati Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudwa wa tabata we ya mutuma ajabere ka tunyo nyora Allah bya ngara tubikorere ko atugane Allah bya tebera tubereka tubireka we chimo na be Muhammad sallallahu alaihi wasallam na atusa uwa ka Allah bya mutuma kubera ka tusa ko kumusabira Allah abereka musaka ibegera ni mirembe surukanda abandi abakuriza naku nolubuje okwekutaano lwetukoleramu hijja lwetukuŋŋaaniramu nga lwonna nga tutunuulira biki ebibaddewo mu wiiki eyakaggwa naku n'olwolwaleero ekisookera ddala mbalamira kuti Allah subhanahu wataala wonna wemuli usiku mbitakuwa llah tukimanye ti olwaleero wetuli enkya situliiwo tukimanye ti byonna bitugenda nga tukola sanuhasabu alaiha tugenda okubeera nga batubibalako byetugenda nga tukola olwekyo tubeere nga tutya naku tugenda okudda eri Allah subhanahu wataala. Yesu nga lwaki agambye nti ya ayuha allazina amanu ttaqullaha walitanzuru nafsu ma qaddamat lighad tuti Allah omuntu atunuulire kikyagenda okubeera ng'ayanjulayo olunaku olw'enkya ewaabwe subhanahu wataala. Naku olulungi kitwatunuddemu nga tugasegase n'embeera gyetubadde nayo ey'abaana baffe okubeera nga twabakoleddeyo omusomo gw'okubeera nga tubajjukiza naffe abazadde nitubeera nga tuzze tubeere mu mujjuma efaanagana bweti bino bye twatunuulidde nga tuteeka okunoonyereza embeera etambula etya ebintu byaffe bitugenda nga tubeera nabyo. Ekisookera ddala Allah subhanahu wataala yagamba fankihuhunna biidhini ahalihinna abakyala wetubeera nga tugenda okubawasa tubawase nga bannanyini bannanyinibo bana okubeera nga batukkiriza kubeera nga tuwasa abakyala tugenda okubeera nga nabo tubeera nabo. Kiramu tugamba nti oba tunaba kubeera ng'owasa naye ng'olina enniya egenda okuwasa togwira muntu mukuwo tutandiika mu mbeera ey'okubeera ng'olozaako nuga nti kati jja mutwala ewaka abeere nga mukyala agenda kufumba. Allah agambye fankihuhunna biidhini ahalihinna tubawasenga bataata b'abantu abo bamaama b'abantu abo ekika ky'abantu abo kimaze kubeera nga kikkiriza tulyoke tubeere nga tubawasa. Lwaki nkyogera tutunuulira nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omuntu waabanga afudde idha maata bunu adami omuntu waaba afudde inkata amaluhu emirimu gigiggwawo gyonna gyabadde afunamu empeera abatakyafunamu empeera abadde asaala abatakyasaala
abadde asaddaaka tokyasaddaaka, abadde akola kintu tokyakikola, wakolera kikolere. Y'ensonga lwaki ogamba nti okuumya akaseera kakutuukeko olyoke okola emirimu. N'agamba nti okuggyako omuntu anaasigala ng'afuna empeera mu bintu bisatu ekisooka, sadakatun jariyatun, esaddaaka ekuguna gye baababuulira. Esigala ng'ekyaliwo, abantu basigala nga bafunamu, abantu ekintu wavaawo naye ng'ekintu weekiri, abantu bagasibwamu. Ekyokulabirako twaba ekyokulabirako ekiri essaawa eno ekiri current. Kibwotunula amaaso ku maaso go waggulu olaba nga waliwo kyebaita siiringi muzikiti guno. Ebbanga linaamala nga tukyakozesa muzikiti guno, nga ne siiringi ekyaliwo nga tebanaakujja bantu kugijjamu, abanaabagijjamu, abantu senga banaabatuuse okubeera nga bagijjawo. Nga ffe twavaawo dda, ebbanga tekinaamala nga kikyaliwo, osigala okyafuna empeera. Era yenna eyassaako ssente ze ennusu ye ku nsonga y'omuzikiti guno n'agamba nti ntaddeko ekyokulabirako ntaddeko mu siiringi, ogenda kubeera ng'osigala okyafuna empeera. Sadakatun jariya. Ebbanga litunaamala nga tusaalira ku mikeeka ekifaanagana bwe giti, ng'emikeeka mirungi, ginyirira bulungi, tugiraa kwonooneka, tebanaakugijja mu muzikiti, era omuntu eyassaako ssente ze osigala okyafuna empeera. Sadakatun jariya. Tunaagamba nti waliwo omuyembe, waliwo okusima oluzzi. Ennaku zino abantu bazeetanira nnyo enzizi okubeera nga bazisima. Bagamba nti muzikiti gwawo ogutaliko bwaholo bagende basime, abantu banoonyaamu mpeera. Ekyokubiri, ilmun yuntafau bihi, kwe kumanya omuntu kwajja okusigala ng'agasibwamu nako. Wasomesa. Kale n'osomesa mwana wo, n'otuuka naawe n'obeera nga tosomesezza mwana wabula osomesezza muntu n'asigala ng'akyagasibwamu, ze ssente zino zitugenda nga tuwaayo. Banna tukolereko abaana b'amasomero, banna tukole kino, mwana agenda n'abeera ng'asomye, bw'asoma n'agenda n'asoma n'asoma. Mu kusoma okwo asiga osigala ofuna ku mpeera, baasomesezza abazzukulu be n'abala n'abala, osigala okyalina pasente. Ilmun yuntafau bihi, osomesezza omuntu engeri gy'ateekwa okubeera ng'asaalamu. Tubasomesa wano. Munaasaala eswala nga yeenyini ntuufu, munaalya emmere nga yeyagirira mukono ogwa ddyo, n'anywesa omukono ogwa ddyo, n'agenda okwebaka n'agamba bisimika llahuma amutu wa ahiya, ebigambo n'abeera ng'abisomye, n'azuuka n'agamba nti alhamdulillahi alladhi ahyani baada ma amatani wa ilayhi nushur, n'abeera ng'ebigambo baabyogera, n'agamba nti alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wasakaani min ghayri hawlin minni wala quwwati illa billah, n'agenda ng'abyogera kubanga busiraamu musomesezza. N'omugamba nti bw'oba oyambala empale, bw'oba oyambala engatto, bw'oba oyambala essaati, bw'oba oyambala ki, sooka n'omukono n'oludda olwa ddyo, n'abeera ng'akikoleddeko, osigala okyafuna empeera. Ilmu yuntafau bihi, omuntu asomesezza, oli n'akikolerako, n'omulala n'akikolerako, n'omulala n'akikolerako, osigala okyafuna empeera. Aw waladun saalihun yad'u lahu, oba omwana omulongoofu asigala ng'akyamusabira. Abalina bazadde bammwe, musabire bakadde bammwe abaafa, musabire bakadde bammwe abakyaliwo, musabire abantu bammwe. Aw waladun saalihun yad'u lahu, omwana omulongoofu asabira taata we, asabira maama we, asabira ab'ekika kye. Yad'u lahu, yeesonga lwaki twasizeewo okubeera nga tuwaganizinga semina efaanaganako bwekyo ng'ebaddewo n'ekyaliwo. Bwe tunaatuludde mu kuswala, abaana bakyagenda maaso n'okubeera nga tubasomesa, tubajjukiza ekyokukola, tubaleetera abantu abantu okubeera nga babatunuulira balabe mutuufu, singa naye n'abaana nga nfaanaganye gundi, I will be successful in my life, nja kubeera nga mpiseemu, nja kwesiima mu bulamu bwange okujja maaso. Aw waladun saalihun yad'u lahu, omwana omulongoofu tajja buzi by mistake, tiyazze nti wuuyo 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 nedda, wabula kitwagala okubeera nga tubalungamya. Ky omwana omulongoofu maama we omuwasa, maama we omutunuulira, maama we omwetegereza. Obusiraamu ne bugamba ntunkahul mar'a li 40, omukyala awaswa lwa bintu bina.
awasobola bintu bina owekiwa naamenshoninga n'agamba ekisooka ni jamaaliha owasoba omukyala wakubeera nti akusikirizanga mulungi she's beautiful omulaba bulungi ng'anyirira ayisika naye mu bantu mulungi nnyo omuwasa lihasabiha wakikakye kyabantu abo balina olulyo abantu abalungi abantu abo batebafaanagana bantu balungi nnyo lihasabiha nakikakye omuwasa kyomukyalo oyo avumululya obulungi n'omuwasa n'agamba ekirala walimaaliha n'emmaali ye omukyala ng'alina emmaali n'omuwasa kibolaba nti abamu batandika okubira nga bafumbirwa owabakyala walimaaliha naye owekitiibwa nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti walidiiniha n'omukyala omuwasa olw'eddiini ye n'agamba fadfar bidhaati diini tabbat yada bw'oba olondawo ku bintu ebyo ebina olondangawo omukyala alina eddiini obeera nga bonna balina kwatitizi ezimu naye omukyala ng'alina eddiini omuwasanga biri ebirala biggwawo obulungi buggwawo timbala bakaabo bebookya asidi ne babeera nga tebakyatunikako bimpemempeme tebakyalabika nga bantu naye nga beebo obulungi bwaggwawo tebukyaliwo oyinza okubeera nga omulaba wamuwasa ng'akola makeupu nga yeeteekako makeupu n'obulaba ng'ayekaayeka n'amasaamasa naye bw'omutwala ewaka n'abeera nga yaku oli aga nti yansobera nga oyagala oddeyo ewaka ekiro obulungi bwaggwawo ekika kyoyinza okubeera nga omutunuulira nti ekikuba kitiba kifaanagana naye ng'ekika kirema emize gyakyo kika kibbi kyenzi kirogo kigatikakwaga n'ebintu ebirala oyo mukyalo oyo mulekanga oyinza okutunuulira nti kikaki n'agamba nti emaali emaali eggwawo naye wekitiibwa nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'akulunga n'agamba nti bw'oba owasanga omukyalo olondangawo omukyalo alina eddiini kubanga ebintu byonna byonna nabyo biggwawo n'ebivaawo naye omukyalo alinamu eddiini mu maka mu mutima gwe asigala mukyala mulungi yensonga lwaki nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatukubira okubeera nga tulondawo omukyala alina eddiini kati yensonga lwaki tuleese abaana abaana abofu ababeera nabo taata ofumulwewaka n'ovaawo abaana basigala ne maama waabwe bamaama abo basigala n'abaana abo babasomesa eki kubanga walondawo omukyala nga alina eddiini ebiseera ebisinga abakyala bakola omulimu gw'amaanyi nnyo yensonga lwaki nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam yabawa 75% omwana byateka okubeera ng'akolera maama we gwe taata w'omwana bakwaya 25% kubanga ebizibu bingi ebiyitibwamu omukyala byayitamu okubeera ng'asitula omwana oyo abeere ng'amutereeza ekibeera nga buvunaanyizibwa bwa maama buvunaanyizibwa bwa maama okubeera ng'atereeza omwana kitegeeza nti abaana abatambula ku nguudo abaana abambala mu mbeera gye bambaddemu abaana abeeyise mu neesi gye beeyisaamu kano kamuka bamaama musobole okubeera nga mutereeza amaka mutereeze kominite kubanga mwe abalinako ekintu ekyamaanyi ennyo nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam kyeyogera ekitegeeza nti bw'oba osooka okubeera ng'okola nga maama kikola ekintu nga kirungi nga kitereera yensonga lwakitulesa abaana bano bebeere wano naamwe tubeera nga tubatesitesa olw'okutaanu tubawe ebintu bino osobole okubeera nga mubitambulirako buvunaanyizibwa bwaffe ng'abazadde buvunaanyizibwa bwaffe okubeera nga tutunuulira amaka gatambudde gatya owekitiibwa nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulan ra'iyati fenna tulina obuvunaanyizibwa era buli omu agenda kubeera ng'abuuzibwa ku buvunaanyizibwa bwalina nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'atandika n'agamba nti al imaamu ra'in omukulembeze alina obuvunaanyizibwa bwe bagenda okubeera nga bamubuuzaako yensonga lwaki tubabuulira ebigambo bino tugamba nti taata oteeka okubeera ng'okola obuvunaanyizibwa bwe maama ateeka okola obuvunaanyizibwa bwe omukozi awaka akola obuvunaanyizibwa bwe bwe tugamba nti taata akola obuvunaanyizibwa bwe kwe kubeera ng'anaagulira abantu abo beetaagisa omusomesa atusomesezza wano
asomeseza abaana n'ababuulira obulamu bw'engeri gyeyitamu abadde abeegombesa n'ababuulira n'ekifo kyalimu era engeri gyeyasobola okubeera ng'atuukamu yatuukamu atya byebintu byetwayitidde abaana abaana basobole okubeera nga babitegeera basobole okubeera nga basobole okubeera mu bifo ebyobuvunaanyizibwa ng'awe balimu twayagadde abaana bajje nammwe mujje bawe munze sobole okubeera nga tukwasizaamu sobole okubeera nga tulera omulembe guno ogutambule bulungi ekintu kigenda kyonooneka naye nga kirubamu nga lufe abakijjamu okubeera nswagadde okubeera nga twerabirira oli bwe yali abuulirira yagamba ti basajja mmwe ebiseera ebisinga musuula obuvunaanyizibwa yawa ekyokulabirako n'agamba nti omukyala yajja n'abeera nga omusajja eyeegomba omukyala bw'amwegomba mukyala yali amaze okubeera nga azaddeko awantu ne bumulemerera naye ono bwe yali agenda okumwogereza n'amwogereza namugamba ti naye ninako abaana babiri n'agamba nti ebyo byonna nze ngenda kubeera nga mbyetuukiriza amala okubeera nga yeeyamye kyaa ne kituuka ne babeera wamu yagamba nti ngenda kubeera nga amulabirira yagala abaana bano beyajje nabo abagobe bagende mu kubagoba oli agamba nti akugoba takulaga ki takulaga kkubo wabula akukola bikolwa n'obeera ng'agukanyiriwe bivaamu omwana n'alwala n'atafaayo neyeeyongera engoye ne bamugulira ab'ewoomuwala ab'ewoomukazi ne bagula engoye ne bagamba nti engoye zino tukuwadde zitwalire muwala waffe eziw'abaana beegende nabo era teezibuba mwana n'atuuka n'okubeera ng'afa eyasooka n'afa naye ng'omusajja atafaayo buvunaanyizibwa tabututte n'addamu owookubiri naye n'abeera mu mbeera mbi embeera mbi naye ng'omukyala omusajja ayagala omukyala abeere ng'abeera waka takola tafuluma aga nti mutuufu nze ŋŋondera baze ŋŋondera bba wange kubanga ekiseera kyatuuka waliwo nabbi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yagamba omukyala yagenda n'atuuka awantu n'agamba nti taata wange mulwadde baŋŋambye nti taata mulwadde nkole ntya namugamba nti naye bbaawe akitegeddeko kubanga yali amutumye mu lutalo agamba nti nedda namugamba togendayo ne bajja ne bamugamba nti kaakati taata we afudde n'agamba wekiri babbi muhammadin sallallahu alayhi wa sallama nti taata afudde n'amugamba nti ogenda kubanga obuvunaanyizibwa bajjuluka okuva mu taata ne budde ewaali ow'omusajja kyenoonyamu nti kugondera bba omukyala n'asigala ng'agondera bba gono gwe ŋŋambako fainale omwana ow'okubiri naye n'afa lwa buvunaanyizibwa kati oba wakayitawo wiiki emu ng'omusajja ajja eri omukyala n'amugamba nti mukyala wange tegedde wafunye ebizibu naye bw'oli tunaakunfumbirwa nalina abaana bange babiri abaali be nazaala mukyala oli omulala oli yagenda mbadde nsaba bajja bano babeereku wano naye ekintu ekyo nga ggwe naawe akirowoozaamu oli ababe tubafuddeeko okutuusa we bafudde olaga oleeta ababo abeere ng'akola ki abalabirira buvunaanyizibwa kanoolwo kitugamba nti obusiraamu bwaffe butugamba nti tuwase abakyala nga tumaze okubeera nga tukkirizibwa ne bannanyini bakyala abo ne bannanyini bawala abo osobole okubeera nga tufunamu abantu abalungi yensonga lwaki allah subhanahu wataala yagamba walbaladu tayibu yakhruju nabaatu biidhini rabbi ettaka ejjibu ettaka eddungi olibeera nga livaamu ekintu kivaamu livaamu ekintu kirungi ng'ekintu ekivaamu ekibala ekivaamu nga kirungi walladhi khabsa la yakhruju illa nakda n'ettaka nga bbi erigivaamu nabo bivaamu byonna nga bikyamu kitegeeza nti senga oba owasizza omwana owasizza omukyala ng'omukyala gw'owasizza ng'omuwasizza mu mbeerayo nga bw'olaba otuli olwaleero pasenti esinga obungi timunaakuba bakyala bamwe n'abaana abalina abaana bemulina be mwazaala abamu webatebabutebafaanaganako kati senga olabanga embeera ewetibweeri oddanganye eri allah subhanahu wataala otunuulire olabe omukyala wamufuna otya omukyala wamuwasa otya omukyala embeera gy'omuyisaamu oba engeri gy'wamufunamu wamufuna mu mbeera ki
wegomba lwakikakye, wegomba bunyirivu bwe, wegomba maali, oba wegomba ki? Singa oba otunudde embeera ojja kulaba ng'ebintu ebikuvaamu mubwetu ebifaanagana. Oli kwe kubeera ng'agamba nti bw'otunuulira enkofu zino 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 ezibeera mu nsiko, newankubadde ng'onoogireeta ewaka, singa oba tuweegendereza era senga eneebe eyaludde obwana bwayo, era senga bunaabwaluse bulungi nnyo, era kyebukolera butemawa butema kudda mu nsiko, kubanga n'ekyeyaabwo enkola yaabwo eddawa edda mu nsiko. Nabano abaana bonoobasanze ku nguda wange tubeere nabo bwabanobano pick and play. Era omwana wesenga onooba mutunuulidde ng'embeera z'onogenda okunoonyereza ng'omwami w'omwana oyo wamugyera ku nguudo, maana omwana oyo bamujja mu mbeera etyali nnungi n'abaana olwotyo batambula, nga kitegeeza nti kyetaagisa senga tubanga tuli bakutunuulira okubeera nga tufuna ezzadde eddungi tukole tutya lye nnabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lyeyagamba, aw waladun saalihun yad'u lahu, omwana omulungi asigala ng'akyamusabirako tukole tutya? Akaseera tekanaba kuyitawo, tukyalinayo akadde, tulina omukisa. Omukisa gugamba gutya? Owekitiibwa nnabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yagamba, adduaa mukhul ibada, nti okusaba ye yingini ya ibada zonna. Yagamba nti la yuraddu lqadaa illa dduaa, teri kizaayo kugera kwa Allah okujjako dduwa. Kasenga oba otudde w'otudde wonna nkugamba nti wandibadde weeyambisa okusaba, naye bisiku ebiseera ebisinga abantu tuba tukoze tutya? Bwe tumala okusaala muntu atema misinde n'agenda, nakola kino nakola kino nakola kino, adduka agenda. Lwaki ogenda mangu? Muneeyu nangenda kufuna riziki, riziki yange gyeri, riziki yange ngenda kugyeyuna, ngyeyuna mangu. Naye Hasan al-Basri agamba atya? Lamma alimta anna riziki la yakhudhu ghairi itma'annat qalbi. Hasan al-Basri bamubuuza nti lwaki gwe, lwaki gwe olaga nti mutuufu nze ensi sikyagiriko temalira budde? Agamba nti nalina ebintu bina byemuwa, naye kimu mukubyo bye yasooka nga bye yagamba nti lamma alimtu anna riziki la yakhudhu ghairi, nategeera nti riziki yange teri muntu ajja kubeera ng'agifuna atali nze, teri agenda kugikwatako okujja kwanze ngenda okugifuna. Itma'annat qalbi, omutima gwange gwatebenkera, ne bwe nsigala mu swala, ne bwe nsigala mu muziki, ne nkola bika nga bwe naaba nfulumye bwe nga ye riziki yange ngenda okubeera nga nfuna. Itma'annat qalbi, omutima gwange gwatereera. Naye dduwa gye twogerako ekola kinene nnyo, abaana okubeera ng'ebatereeza. Omuzadde n'ozuukuka ekiro n'owanika emikono ga nti Allah, abaana bange, abaana bange, abaana bange, nsabaire ng'obankuumira Allah, oba otadde abaana mu mikono gya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusabe Allah abeere ng'alungamya abaana baffe. Edduwa eyo tetandikidde ku ffe, edduwa eyo okusaba tetandikidde ku bantu bano ab'ekibiina kya nnabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wekiba Allah subhanahu wa ta'ala atunyumizaako ku maama wa Maryamu, maama wa Maryamu azaala Isa alayhi salaam. Maama wa Maryamu ayitibwa Hanna, yali mukyala yeegomba, naaga nti njagala nfune ku zadde eddungi erinaasigala nga liweereza Allah, kubanga yali akola mu nsinzizo. Naaga nti ayi Allah, nze nkola wano, ayi Allah nsabambe obeere ng'ompe ezadde nsobole okubeera nga ezadde eryo lisigala nga likyakuweereza, bw'amala okubeera ng'ali lubuto. Era yasigala asaba, era kino kidde eri abantu abafumbo ti n'onkubadde ng'omuntu ali muzito osigala osabira ekiri mu lubuto. Maama wa Maryamu Hanna yasaba edduwa, era n'asaba edduwa, n'asaba edduwa. Kiseera kituuka azaala, Allah amusumulula, yagamba atya? Falamma wadaatuha qaalat rabbi inni wadaatuha untha wallahu aalamu bima wadaat walaysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha maryam wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha min ashaitaani rajim. Maryam maama we bw'amala okubeera ng'amuzadde
yagamba nti naamutunulako n'alaba ng'omwana gw'azadde azadde mwana wa buwala, yagamba atya, qalat rabbi inni wadatuha untha, ng'ate nga gwayanjulira ensonga agimanyi nti omuntu gw'azadde muwala, agamba nti inni wadatuha untha, nzadde naye nga nzadde mwana muwala. N'agamba wallahu alam bima wada, naye nga Allah gw'osinga okutegeera kye nzadde. Nze nabadde nsuubira nti senga onooba mpadde omwana ow'obulenzi n'asigala nga memore ye nga yeeyo, n'asigala nga ekintu kye kyekyo, n'asigala abantu abo tebalowooza endowooza bwetyo bwe yali. Inni wadatu wa untha wallahu alamu bima wada walaisa zakaru kali untha, okompeyaringa omwana ow'obuwala n'ow'obulenzi benkanankana mu kulowooza. Newankubadde ng'abantu gezaako kugamba nti fenna fenna twetaaga tubeere nga twenkanankana, naye obusiraamu bulina engeri gye butunuulira omwana w'obulenzi n'ow'obuwala. Era we twatuuka mu bujulizi, obusiraamu bwagamba nti omusajja omu waajulidde ng'ali musajja omu, kubanga batuwa nti abajulizi bateekwa okubeera babiri. Naye bwe tutunuulira ng'abajulizi tebali babiri nga tufunye omusajja omu, kale nituleeta abakyala babiri babeera nga bakola omusajja omu, babeera nga bebajulira. Kigeza nti nga naye akimanyi nti endowooza y'omwana omulenzi teyenkanankana naye mwana wa buwala. Agamba nti wa inni samaituha maryam, ayi Allah, nze omukyala ono omwana ono omutuma erinnya lya Maryamu. Naye nenyongerezaako ebigambo ayi Allah, nkusaba omwana ono obeere nga tomusembereza shaitaani, shaitaani tomusemberera. Wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha mina shaitaani rajim, ye nezadde lye ayi Allah, nkusaba shaitaani tegeza kubeera nga ebabuzaabuza. Asabidde Maryamu n'asabira nezadde lye. Kati laba mu nkomerero, Allah ajja n'abeera nga ajja mu zadde lya Maryamu n'ajja mwani Isa alayhi salaamu. Edduweeri n'ebeera nga etuukiridde, endowooza ya jjajja wa Isa n'ebeera nga yatuukirira, nabwe okijjira kijjidde mwana wa bulenzi naye nga yeete mwana wa buwala. Nekitegeeza nti kyetwagala kitwogerako, tyebbanga litumala nga tusunya abaana bano, abaana bano tulaba nga batandise okubeera nga bakyankalana, abantu tulaba nga embeera si nnungi, tuddanga eri ani? Allah subhanahu wa ta'ala. Netubasabira edduwa, kubanga kiri mu nkola y'obusiraamu, bwe batyo baatuyigiriza. Kanoolwekyo abaana baffe abalwana abazze, newankubadde nga tujja kubeera nga tufuna ttiimu twogere ku buvunaanyizibwa bwabwe ng'abaana, okubeera nga bateeka okubeera nga bagondera bazadde baabwe, olwaleero tugamba nti buvunaanyizibwa bwo ng'omuzadde okubeera ng'olabirira ezzadde lyo, kubeera ng'okola ekyetaagisa abaana okubeera nga basigala nga bakyali balamu, basigale nga bakusabira. Kubanga omwana anaasigala nga tekyakusabidde, y'omwana ono gujja okubeera nga tulaba nga ali ku nguudo ezifaanagana bwe zityo. Abaana bano ababeerawo ne baagala n'okubeera nga batta abantu bano, era mbagamba abasiraamu tinaawe igayako kye bayita self defense mu mbeera yo, naye ng'embeera ennaku zino si nnungi, si ya bulamu, si ya buntu bulamu. Awo baali bagenda kutugirawo dokita waffe, medical doctor akola wali, baali bagenda kumutugirawo nga bwoba wano kufumbiswa, baali bagenda kumutugirawo jodi noni netulama kwitawa ennaku ssatu nnya, nvubuka akola wansi awo, baali bagenda kumutugirawo ne bamuggyako ebibi byonna. Ekitegeeza nti abantu abakola ekyo baana b'abantu. Kati bakabeka basinga nga n'abasiraamu nammwe muli ng'abaana bammwe baana be bakola ebintu ebifaanagana bwe bityo. N'olwekyo tusaba nga Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga atuweza bulungi, tusobola okubeera nga linaatambuza generation eno lituuke ku generation endala. Twagala okuvunaanyizibwa tusomesa abaana baffe, tubaweererere, tukole emirimu gyonna egyetaagisa nga tunoonyamu okusiimibwa naani ne Allah subhanahu wa ta'ala. Nitukurejeaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kisha aombe dua, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala husema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, wakikuuliza waja wangu kunihusu mimi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, waambie kwamba mimi niko karibu nao. Ujibu dawa tadari, naitikia wito yoyote yule ambaye ananiomba. Kwa hivyo ni majukumu yetu kuona kwamba tunaomba. Tunamkumbuka mama yake Maryam, alimwombea dua alipokuwa tumboni,
na tuzaliwa akamwombea dua. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, tuwetegemee sana kitengo hiki cha kuomba dua, ikimaliza kukimaliza kuswali badili ya kutafuruka na kukimbia haraka haraka kana kama umetoka kwenye mtego, ukaenda baki nyuma waanze kusoma dua. Umwagewa, umalingania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akurekebishe familia yako. Ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min al-jum'ati fas'alu ila dhikrillah. Fas'alu ila dhikrillah wa dharul bay'a. Dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun.